Kakati ssebo obulwadde nga wongwe nalabye omwana oyo ali bubi nnyo. Bambi kozesa eddagala lino nga wendikuwadde. Kati olaba lino ogenda ddimuwa kiro. Bambi kwegalidde tolimuwa emisana. Ate alina okunywa ennyo nga bwe kyetaagisa. Banaye olina okufaayo kuba omwana oyo ali bubi. Okitegeera? Banaye faayo nnyo kubanga dokita naamulaba. Yenze dokita obadde omukoba. Nnamu obuzibuzibu bwa mangu mangu. Kati nange mpaamu akadde male okukolako. Musawo bambi. Mama kati olaba Nange. Bino nga bwe ntandiseeko. Musawo. Kamwe ebirungi banaye tokole. Wabula ojja bimunnyonnyola bambi. Naatera omaliriza mpaamu eddakiika ntono nnyo. Nange mpaamu eddakiika ntono nnyo nnyo nnyo. Nange brother ndi bubirindako. Nazze dda. Musawo. Kati kwempandiiseemu emirundi ebiri tokola ensobi n'omuwa bubi. Musawo ojja bimunnyonnyola bambi kinyamba. Si mu bubi sikuyisaamu maaso. Ninamu obuzibu anti ondaba ndi mu ngoye za mikolo. Emikono gyange bampise ku Easter bangi. Kakati mwami Luwama yasoose okumpita ne ŋŋamba ye gwe nja okusembyayo. Ne nsooka wa mwami Ssekandi. Mwami Ssekandi ntuuseeyo nga mimonde mingi miwogo ne fuluuti. Ne bakuweeramu obutwa. Nedda si butwa. Ne nsooka fuluuti ezo ne ndya nga mmanyi teri kimere. Bagenza okuleeta musawo. Bagenza okuleeta emmere nga mutuufu ndaba we natadde fuluuti wangi. Ne nekatika. Ngenza okwambuka ewa mwami Luwama okulya ekyemisana. Ewa mwami Luwama ekiri ekijjobi. Ng'emmere nnyingi nnyo. Ne bagikumma. Tebaginyimye. Ne baŋŋamba kakati tutandika okulya. Kati oyagala nkuyambe. Musawo, nze mbadde sikyalina we nteeka mmere. Ne ŋŋamba kanzije musawo nsalire amagezi. Nfunye ku ddagala erisala omukkuto. Mukkuto? Tofaayo ne bwampa kapusu 8 kasazibira nga zisala mukkuto. Nyamba busayambi musawo bambi. Nyangu yako bambi eri bandyako musawo. Kale kafukamire. Nyamba kale nyamba bambi eri bali mu kundyako. Nyamba musawo. Kale kale nkuba enema.